Hello. Osiibye otya ssebo? Bulungi. Nze Janet. Mbadde mpita ayita wano eno ne ndaba ka job advert. Iye nga mugaba ku mirimu ssebo. Iye ssebo. Ssebo gwonna gwonna oguliwo ngukola. Iye ssebo. Iye. E Namuŋŋoona? Sayidi ki wonna? Iye ssebo. Wano wozze tuli siriyasi ffe. Tetuli tetuli slip zange. Zino paslip zo. Eno ya P7. Naziprintinze kati eno ya P7 eno ya senior 4. Wano bw'obanga ozze kufuna mulimu okwewandiisa tuwandiisa n'emitwalo 60. Ii, emitwalo 60 naye kati nga ggwe bw'ondaze nti wasoma level n'otuuka ku level eno tugenda kukusalirako otuwe emitwalo 50. Emitwalo 50. Ate kati awo omulimu guganye, awo omulimu guganye. Awo omulimu guganye kuba toyinza kujja ng'oyagala mulimu ate n'ojja emitwalo 50 gikulemese omulimu gwa bukadde 300. Bukadde 300. Olemwe ku mitwalo 50. Bukadde 300. Hey, ate ng'emyezi 2 egisooka gibeera gyaffe. Kandabe kansoke. Lwana makazi, lwana makazi ofune ssente ezo waba otazifuna omulimu gugenze. Mama nfunye omulimu. Iye naye kati olaba babadde baagalayo ssente za registration emitwalo 60 naye omwami njogedde naye n'ansalirako n'aŋŋamba muno tumuweyo emitwalo 50. Kati olaba ku ezo ssente ze nali nakuteresa kwoba ompeereza. Ateeke ku nnamba yange. Kankwe ennamba ye kwoba ozissa. Ennamba eri 0703. 0703. 92. 92. 21. 21. 05. 05. Ereeta amannya ki? Amannya ereeta gange. Mannya ki? Mukasa, Mukasa, Mukasa. Ereeta Mukasa. Mpulidde message. Ngambye ezizze. Aha. Zino ze kati akasente gye zituuse okoze bulungi osanyusizza. Kati ogenda kukola bw'otomanyi tusooka ne tukebera omuntu agenda okukola mutuufu anaatukola bulungi omulimu tetwagala tuswaza. Ne public communication ogiyina osobola okugenda n'abantu. Customer care kye kisinga obukulu. Olina okuba nga owa abantu ekitiibwa naye gwe ondaze nti byonna byonna okola ki obisobola. Kati tugenda kukola bwe tuti ogenda kutandika omanyi tetwagala tumale nnyo gy'ondaze nti oli active nnyo ebintu ogira kijja kutambula mangu. Ogenda kukola bw'oti kati kino okiraba kino tukitunda emitwalo 4 kitundu naye oli waddembe okwogera munyi ne kasoma n'omuguza emitwalo emeka 5 oba 6 kitundu bakigula okitegedde. Eno pako ogirabye osobola ogitunda ku mitwalo ffe twagala 5 gyokka oli waddembe n'otunda 7 n'8 gwe w'oba okomye w'oba okomye. Anti kati tugezaako okukuzimba otwale ku mulimu ng'oteredde. Kati baketi eno n'ebbaafu bino byo byalumu wano baketi tujja tunda emitwalo 3 oli waddembe otunda 4 ku 5. Ebbaafu eno oli wadde ya mitwalo twagala emitwalo 3 kitundu naye oli waddembe okutunda 6 n'7 okitegedde. Kati omulimu gwo ogufunye era wano wakuyisaawo eno ye tiketi ekuyisaawo otandike bulungi nnyo okukola. Kati mbitunda nga nfuna omulimu gwange. Nkwongera n'okwongera nkyakwongera. Kati obudomola buno bulaba buli kadomola oli waddembe okatunda omutwalo 1 n'ekitundu. Ndeete nkuguzeeko maama. Ntunda obudomola muno mulimu ntunda ku bbaafu, baketi, mulimu bulenda ne pako ate bya layisi. Bino by'otunda? Iye maama. Biki bino? Budomola. Maama. Kiki obadde osenguka? Nedda, mbujja ku kampuni. Bulungi nnyo tebutonya na kutonya. Obujja ku kampuni? Kampuni yetunda ebigundi ebikadde bwe biti ebifaanana bwe biti? Si bikadde. Gwe bino bitunula babipya? Nedda, babimpaddewo bati ku kampani. Kandabe. Kano. Ebintu si bipya naawe bino. Kano ka blender kakola bulungi, kakuba bulungi juice. Mutunda bikadde oba? Awandingaye nti mutunda bikadde nemanya nti kyengulangula kikozeseeko. Nedda, si kugula, si titutunda bikadde. Olaba just lwakuba wano eno just ketaga kwozaako bwoza katini katini kanyirire. Kagamba nfuufu yeriko. Kagenda fuuka kapya. Nabuno obudomola bupya. Obudomola bupya just bwakukuutako woti n'okutta, oteekako omusenyu ne steel wire n'okuutako obuwooti. Naye olina amagezi. Wondabyeko amatu ompise eki? Akale bwe baba bupya obusaanikira bwako buliriddawo. Wanje? Obusaanikira buliriddawo. Teba bumpeereddeko ku kampuni naye nga tusobola okufunirako obusaanikira. Buliriddawa. Waliwo obudomola batunda nga tekuliko bisaanikira. Nedda, Nga bupya. Tujja kufunirako. Ogenda bujja. Kapya kanyirira olaba. Temuli kituli olaba. Kiki ekiri Waliwo mu be batunda. Eyo si nkonge. Eyo si nkonge eri mu kadomola ako. Ah, just nfuufu. Nfuufu. Kale kammeka? Ka 20,000. Olina amagezi. 20,000 gyokka. 20,000 nga ngula Ate ki? olaba nze saagala lyako wadde n'ekikumi. Wabula tommalira budde, twambuza agantu gove wano. Kale mpaayo ogumu. Genda tambuza agantu gonviiro, Genda nsanze nina kakwako ebizibu gumu byange. kanaana. Gundi jjawa n'ebidomola. Kale gumu kasanvu. Jja wano omuvumba gw'ebintu. Bambi kale gumu kitundu. Muwala, tambula ogende. Olaba n'eno blender. Muwala tambula ogende. Olaba eno pako. Kiki naye? Dda Wabula neesonyiwa gwe tomalira na budde. Nsanze emirembe gyange oli mukunguza gantu go. Hello. Gyebaleko ssebo. Nze Nambooze ssebo. Omulimu gwo baŋŋambye nagufunye naye bampadde ebidomola mbitambuze emyezi nkooye. Teriiyo ku mulimu mulala waakiri. Ate nga ssente nazisasula. Ogenda kumpa omulala? Iye nja gusobola.